eyetambuza wabweru asinga emmotoka ezo ze bayisaawo ng'olaba enyiriro kamala naye ng'erimu omulambo mmotoka za funeral services ezo atambuza ebigere asinga ali muli Bible kyeva yogera mu Ecclesiastes chapter 9 verse 4 nti bw'obanga okyabalibwa ku muwendo gw'abalamu waliwo essuubi weeriri nga baba balabalamu abasuze mu nyumba oba abasuze ku mizigo oba abasuze mu kyalo oba mu ggwanga nga okyabalibwa ku muwendo gw'abalamu wadde tolina gw'obanja tewali yakusuubiziza tolina mulimu there is hope wakyaliwo essuubi bw'oba okyabalibwa ku muwendo gw'abalamu era olunyiriri lufundikira lugamba kubanga embwa nga nnamu esinga empologoma enfu omubuuliza essula ya 9 olunyiriri olwokuna Ecclesiastes chapter 9 verse 4 embwa nga nnamu esinga empologoma enfu ebyo byali byakulabirako bikuzeemu amaanyi nti mbulamu empologoma toyinawo gigeregeranyiza n'embwa tekiriyo nga byonna biramu naye empologoma ng'emaze okugwa embwa kati yo etaawe ebeera yakabi akabi owulidde kati mu njogere ya bulijjo era bagamba nti n'embwa erinayo olunaku lwayo mukyogera mutya mu abasoma every dog has its day waliwo olunaku lwe bukya nga abalidde basindisiza bigere abalidde nga basindisiza bigere obudde nga bukedde oba bwakiro nga buli aluma ku nkoko talina gyagiraza nnyo buli aluma ku nyama talina gyagiraza nnyo waliwo akaseera nga abantu bali enkoko n'amagumba n'agameketa kuganaleko okwo ku sowani ngaali galeseeko omuceere naye nga lyabadde guma batuse bayina amanyi naye olunaku lukya ng'alumako katono neerumyako n'ateekaawo kati ne babisuulira embwa embwa ne neetuuka negalero kati ndye magumba oba ndye ku nyama leero oba ndye ennyama nayo neerya nnyama amagumba neegalekaawo if even a dog has a day how about you embwa erinayo olunaku olwayo nga terya magumba tosobola kuva mu nsi muno nga tofunye mu lunaku nga n'embwa erinamu olunaku okitegedde bulungi kikugwereddemu you should not lose hope when you're still breathing obanga okyali mulamu olina ekyokwebaliza Katonda aganda balina olugero ojja kuntereezamu ebanga atusirujeyo bulungi lutambula bwe lutyo nti alina obulamu teyeevuma nsi oba akyali omulamu teyeevuma ggwanga kyokka nti obudde bwonna Katonda akukolera